Engineer Dr.Badru Kiggundu akakasizza bannayuganda ku kulonda kw'enkya nga bwe kugenda okutambula obulungi mu mazima n'obwesigwa. Bategeeza nti akaluko kali bulindaala. Tulema okutambuza bintu tulabire ddala nti bituuka ku police station ku makya g'enkya era nja bakakasa nti byoli mu advanced stages. Bino Kiggundu abyogedde ku kitebe kya Vision Group bw'abadde asisinkanye bannamawulire ku mikutu gya Vision Group omuli ne Bukedde TV. Kiggundu annyonnyodde ne ku muwendo gw'abalonzi n'ebifo ebigenda okulondebwamu mu ggwanga lyonna era n'akubiriza bannayuganda okukuuma emirembe era n'ayongerako nti ebinaava mu kulonda byakulangirirwa ku lw'omukaaga e Nambole. Tujja kutandika okuba akalulu ssaawa emu ey'okumakya tugalwe ssaawa kumi. Mbasaba mujje mu bungi nga bukyali. Kubadde essaawa zino twazisaba zikendeereko tusobole okufuna ebiseera ebibala n'okujuza forms eziteekwa okumalirizibwa. Mbaagaliza okulonda okulungi era tulina okutufunanga kwa mirembe kwa ddembe. Uganda si ya mirembe. Uganda for God and my country. Alabudde emikutu gy'amawulire n'empuliziganya okukomya okukuba obulango bw'abeesimbyewo kubanga kati kuba kumanya mateeka ga byakulonda olw'ensonga nti kampeyini zaawedde mu butongole. Kampeyini ziwedde, zaawedde ggulo. Ne kampeyini ziri ku mikutu zirina okusibwa oliba yasasula sente mwazirya muzirye. Byebyuma 1506 ebigenda okukozesebwa mu kulonda bimaze okutuuka ku kitebe ky'ebyokulonda mu disitulikiti ye Wakiso. Ebyuma bino 1359 bya buli polling station. Buli polling station egenda kufunako ekyuma kimu. Then ebyuma 1097 byebigenda okubeerawo nga birinze nti in case waliwo ekyuma ekiganya okukola tusobole okubireplacinga. Ebyuma bino bikakasiddwa akulira ebyokulonda Sala Bokirwa ng'ategeeza nti enteekateeka zonna ziwedde ng'abantu 934 be bagenda okwetaba mu kulonda ate ng'ebifo ebigenda okulonderwamu 213,059. Omwaka ere agenda alonde omukulembeze gw'ayagala era mbakakasa nti security yoweeri ekubakuuma. Tetulina ebyuma ebikola ku tale center. Computer zaffe zigenda okubala obululu nazo twamaze okuzitestinga jjo era zikola bulungi nnyo n'olwaleero tugenda kuddamu tutestinge nga tupostinga e Nambole ku tale center okulaba oba temulimu bwezigolo bwonna. Bukirwa asabye abantu okukeera ku lunaku lw'ebyokulonda kubanga abantu bangi abagenda okulonda. Tuli beetegefu ekimala. Ekisooka ebyuma twabifunye nga bwe mulabye munda ebigenda okukola ku buli polling station. So mbasaba mukeere mugende mulonde. Ate ebyokwerinda binywezeddwa mu kibuga kye Wakiso. Senfuma Joseph Innocent ne William Mutiaba bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.